أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى بيور نقل القرى Allah subhanahu wa ta'ala ng'abuulira nabbi we nti kaweefube gw'otaddemu mu kukola da'wa, mu kukola jihaadi fi sabilillah, obugumiikiriza bw'olaze bujja kutuusa ku buwanguzi. Olwedde bwamaze dde okukutuusa ku buwanguzi, owangudde ekibuga Makka, bw'omaze okukiwangula, emirimu gy'okoze Allah gy'asiimye, akusonyiye amazambi agaaliwo olubereberye nga tetunnaba kusasula eno, kuba twagiraba yakka nga nabbi addayo ava mu sulhul Hudaybiya ave Makka adde Madina, n'agamba ne basahaba abaali balina ennyiike olw'obutakola ki umra yaabwe nti lakad unzilat alayya layla, mu kiro wano we tuli Allah anzisizzaako suura, anzisizzaako essuura ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams, nti essuura esinga okwagalibwa gyendi okusinga byonna ebyali birabye ku wanjuba ng'avaayo, oba enjuba bye yali eviiriddeyooko. Amakulu nti bampadde essuula, tuva mu sulhul Hudaybiya nga tuli disappointed, tulina n'ennyiike, batuganye okugenda okukola umra gye twabadde tugiridde, naye munnange tubadde ekiro kya leero tuddayo eka, Allah nzisizzaako essuula esinga obulungi n'okwagalibwa eri buli kintu kyonna ekyensi kyali kirabye ku wanjuba. Lwaki? Emaze okunkakasa nti obwetowaze n'obukkakkamu bwe tulaze, Allah amaze okutuwanguza oluwangula olw'olwatu. Ebisigadde byonna tuli ku shuwaddiiru, obugumiikiriza bwe tulaze, Allah asinzidde okwo, gw'omubaka n'akusonyiwa by'okulembezza okukola nga situnnassa ssuula eno, ne by'olikola byonna oluvannyuma lw'essuula eno babikusonyiye. Mistakes zonna z'olikola, twalaba nti abannabbi basobola okukola obuzambi obutonotono, wadde nga amanene bali maasumiina minha, tebasobola gakola. Ne tulaba nti waliwo ezzambi eryakolebwa Allah lyo lyalaba nga zambi eryali ebbadiri mu lutalo olubereberye mu mwaka nga gwakubiri, ndowooza bwe kyatugenda Madina, ogw'okugamba nti nno nti Allah singa ozikiriza abantu bano benninawo tojja kuddayo kusinzibwa mu nsi. Allah n'aga nti ekyo kyoyogedde si kituufu, eyo okwalibadde ng'okunenyaliriza zambi. Ne tulaba ezzambi eryaliwo mwaka nga tumaze okununula Makka, n'agamba nti situba kukanyugirira abantu bano kuba kuba nfuufu eno mu maaso tubadde tetubawangula. Allah n'agamba si gwe wakanyuga, nze nakanyuga olunaku lwe wakanyuga. Kwegamba kwalibadde ng'okumunenya ewa nabbi baaki bali balanga ezzambi, ate ettono era ne balisonyiwa. Allah basahaba balinga abategeeza nti enyiika yatukutte ffenna. Omubaka wa Allah yawulidde ennyiike n'ennaku nga tagenze kukola, ye munnaffe avuddeyo bamusonyiye ebyakulembera, ne bamusonyiwa n'ebijja mu maaso. Ate ffe tuli luddawa? Essuula y'emu erimu amawulire ag'essanyu, omubaka gy'agambye esiddwa ekiro kya leero nga nnungi nnyo, njagala nnyo okusinga byonna ebyali birabye ku wanjuba. Nammwe abakkiriza wulire boogeddeko, agambye ate abakkiriza liyudkhila almu'minin walmu'minati, abakkiriza abasajja n'abakyala nammwe temuviiriddemu awo,
Allah abalaganyisiza okumanya kitutuuseeko buwanguzi bunene. Allah agambye mwenna be tubadde nabo agenda kubayingiza abakkiriza abasajja n'abakkiriza abakyala jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ejjana ezikulukutira wansi waazo emigga, khalidina fiha, nga bajja kubeera mu mirembe n'ennaku, wayukaffiru anhum sayi'atihim, n'olinga bwe bamusonyiwa ebyikulembedde n'ebirijja, nammwe ate era mukiwulire, ye agenda kubasonyiwa ebibi byammwe bye mwakulembeza okukola ne bye mutannakola, era nammwe mulinga mubaka. Ago mawulire makyamu oba bulungi, buwanguzi oba si buwanguzi? Ate fatha mubiina, kubanga balinamu olusu olubalaga nti mwenna muli bamujjana. Buli mukazi eyeetabyemu, buli musajja eyeetabyemu, fathan mubiina. Mwalimu n'abakazi temujjukira nti twawulira mu musalama ng'agamba omubaka nti genda omwenviiri bonna bajja kumwa. Abakyala ababadde mu mbeera eyo, abaami ababadde mu mbeera eyo, mwenna mulaganyisiddwa ejjana. Ate ebibi bye mwakulembeza okukola Allah abisaanyizzaawo olw'omulimu gwe mukozi. Obw'obuwanguzi oba si buwanguzi? Waliyo waggulu w'ekyo obuwanguzi nga bumaze okusayiningibwako Allah. Kati mubaka bw'agamba nti banzisizzaako essuula eno nga tuva mu Hudaybiya, yadde batuganye okukola umra, naye tubadde tudde waffe mu nyiike, amawulire ag'essanyu ate mugawulire, bansonyiye ebyakulembera, ebirijja byonna basonyiye. Ate ffe nammwe muwulire amawulire agammwe abakkiriza abasajja n'abakazi tutadde nabo wano, buli abadde wano ejjana Allah agambye yakuyingira. Ate ebibi bye tuzze tukola emabega, kubanga bamu bayingira obusiraamu nga bali bakulu bawuma lubaani, ate ebyo byonna babisiimuddewo, byonna babikoze ki? Allah abijjeewo. Allah agamba nti wakana dhalika inda Allahi, ekyo nno kyetubabuulidde eri Allah kwalinga fawzan aziman, buwanguzi buki bunene nnyo. Atagenda kwolwo tewejjusa, gwe baleka noga ya Rabbi, Allah bano bonna abagambye atya bonna jjana, abasajja n'abakazi, ate amazambi gaabwe gonna jje agajjeewo, nti ate khalidina fiha, mujjana teri kuvaayo. Mawulire mabi oba malungi? Waliyo amawulire aganyuma ngaago mu Qur'ani yonna. Mubaka bw'agambye essuula essiddwa ku nze olwaleero yensinga okwagalibwa okusinga ebiri ku nsi, kuno byonna byali byakiseeko wanjuba. Abamukyamu talina bukyamu bwe, bamusonyiye amazambi, bamusonyiye gatannakola, bamusonyiye geyakoze, byonna basonyiye. Abakkiriza nabo bakiyingidde, abakazi n'abasajja betubadde nabo mwenna musonyiyiddwa amazambi. Ate jjana ya mirembe na nnaku. Okwo kwe kwesima eri Allah okukyasinza okuba ekunene omuntu okuba ku shuwa ddiini nkiriza ejjana ngimaze. Kati ffenna tukuluusana lwa jjana, si bwe kiri? Naye singa muffe bagamba nti ejjana agimaze, atambula atya? Omuntu agenda bugenzi wano Makka bw'aba omujegajega, ne bamugamba nti essola y'e Makka emu bweti zuhuri emu, ng'ogitwaliddewa Makka ddi ezitowa zuhuri mmeka? Emitwalo 10 n'agamba nti bwesirikire. Wakana dhalika inda Allahi fawzan azima. Ate nkyaddayo nze okusaala. Omuntu omujega alina ebintu bw'abibala. Mu kifo ky'okwongera okusaala atoopingeko butoopizi na zino ezeeno 25 zagisalire mu jjama, webaka esalayo ejjama esinga ey'omu amadaala 27-25. Mu kifo ky'okutoopingako obutoopizi ate yajja mu manda. Kyaffe twazaala e Makka basiraamu, mutuveeku. Nze bwe natuuka e Makka seebaka nti swala zonna 10 mutwale meka? E Madina meka? 10 kati munjagaza ki? Calculation etera okubaawo y'ekiko ekyo. Omuntu omugagga yasinga okwagala ssente, oba mwali mukigenderedde? Omugagga yasinga okutegeera ssente wamu n'okukola ki? Oba mwali mukigenderedde? Kyobulaba nga wano abagagga wano si kyangu kubeerawo. Mwetunuulire buli omu mwenkana rengi y'emu 15 mwetunuulire mujja kubeera. Abagagga wano baba okugjako ng'alina ebimukutte.
oba experience yange wete bwendaga na ani oyo musajja atumwiki abaibadullah bazege naye abagagga nga basebana sebana mumadomo sebana ayinza okuba mutalimu nga musiraamu kati mutume kati sebana nga Ramadan ayinza okuba mutalimu bamanyi ebiseera balina negere nti time is money bweyonoona ebiseera bweyonoonye ki era kati bwana batudde wano omugagga omutuufu n'ayingira agalaba bonna baba buguyaza ebiseera bye boononeka batuyita babuguyavu mu buguyavu munnaabo buguyaza kati singa ebiseera bye bamazaawo balina tokuba kyepatizo nga abiri awabiri yagaggawadde babumafe ne badda ne mukati abalina sente batulaba abasiru abatambula tugaa tuwuzuumira mizikiti abagagga eriwe boogera nga bali enkoko zaabwe ne bagamba olwo n'ebiseera awo byonna babyonoonerawo sekanga abali ku mweso tababala abali wano bajerega naye bwe batyo okuva edda wano watuulwawo baki babizibu ab'ebizibu era gwoba n'ebizibu wano ne wakulema ate gwoba ofiiridde ddala fi duniya al-akhira wano kino kiddukiro ky'ababizibu lwakuba buli omu atya okubuulira munne naye mwine ebizibu ebifaanagana Allah agambye nti okwo kwali kwesima kunene nnyo amawulire ago agali ku saidi y'omubaka nga ye ate ne gajja gazingiramu n'abakkiriza buwanguzi bwali bunene abatagenda amanyi buli wabangawo okugenda abannanfuusi naddala ebikwatagana n'okuyiwa omusaayi n'okwewaayo fi sabirillah abannanfuusi bateekangawo excuse ne bagamba ya rabbi nandigenze mubalaba abannanfuusi omuntu ng'abadde wa sabirillah eno yaffe ya Pakistan ekikulaga nti oli munnanfuusi lulimi lwo bajja ne bagamba ng'obadde wa mulimu naye wennyini weewulira nti oli munnanfuusi sajja watu bajja ne bagamba okay 4 months batalabayo omupakisani n'agamba mubavunule naye nga mwenna mukitegedde nemugamba muleke yeererejje temwogera naye ebikolwa bwe byogera bagiyita abantu bagira lisaanu lhal embeera erina olulimi ekubuulira 40 days ani awanika tanatuuka ajja kujja okay 10 days ng'alinga ayogera olulimi lwe mutamanyi 10 mukimanyi ne days nimwagala babavuuli ne bakivunula era ne mukona 3 days abantu nga bakanu bano niya mwenna ne muwanika olwokuba boogedde niya etalabika naye nga nawe mu mutima gw'okimanyi nti omusajja aleke kuviiramu awo kamuwa omukono ku lwa Allah naye nga mu mutima gw'okimanyi nti wejjako kyetere mbalimbiridde abava sabirillah Ibrahim mbalimbiridde ssebo kakati abantu awo bakubuuza nti Ibrahim nti wali musabiri kiki ekikugana okugenda musabiri mubi byamwalikumamukisukumu lwaki toyagala genda omanyi ya rabbi ennaku zino nga bwomanyi omunnanfuusa aba n'ennaku zino nga bwomanyi oba kutegede naye ku mulembe gw'omubaka babeerangamu kakati bannabbo be bamala okugenda mwe abasigadde ne mudda mu kubalima empindi kuki ku mabega laba bagenze munejjabbeeri nti bagenda okutirimbula abo kati awuba kyembaligamu mbunejjabbeeri agenda mu jihaadi kuva ku raisi ki abeewaabwe entamu bakoleki bavuunike batandika okujereka abakoze eki kaira omusajja agenze fi sabirillah alina omukazi mu bupangisa ate alina nnoomu bana mbu Allah yakola enteekateeka gyemusigala mwogera mwe nga abakkiriza bakoze eki mubyogere banedde Jamil
kakati mwabatagenze omulimu gwammwe guba gwako kulima mpindi baki Allah agamba mwabalima empindi bannammwe ku mabega ki nga temugenze bo bafunye era Allah abawadda assurance nti mwijjana mugimaze mwabasigadde nga mutaddewo excuse zitaliyo wayuazziba almunafiqina walmunafiqati abannanfuusa abasajja n'abannanfuusa abakyala abalina excuse z'obulimba walmushirikina mbagasse ne bamushirikina abasinza ebyobuwangwa walmushirikaati n'abakyala abasinza ebyobuwangwa dhannina billahi ababadde balowooleza Allah dhanna sawi endowooza embi nti baabo ke bagenze Allah tajja kuzza n'omu oyo kafulumye abakazi tajja kusangawo n'omu nti Allah tasobola protecting abantu abo kubakomyawo oba kubazza nga balina obuwanguzi Allah nga bamulowooleza bibi byeriiri oba kitegereka bannange Allah agamba nti alaihim ku bantu abo abasigadde ate ne basigala nga bayisa emimwa mubakkiriza dairatu sawi enkyukakyuka ezijja okubeera nga mbi zigenda kubeetooloola obubi bugenda kudda gye bali bwe babadde balowooleza baliwa abakkiriza abagenzi babadde balowooleza bubi ki bakazi baabwe tugenda nabbawowa nze mukaguni bainzi bakudda balungi bakuraishifi ya subhanallah wolokose nga balowooleza Allah nti kakibe ki Allah tasobola kubajja mu buzibu bwe balimu Allah agaye nti obuzibu bwe babadde balowoleza bali bigenda kwekyusa dairatu sawi enkyuka embi egenda kubeera kuwo bibadde balowoleza bali nti bagenda kuzikirira okuzikirira kugenda kubeera kuwo daira kiki eddiiro esaako nti ebintu bigenda kukyuka biddire bano ebirowoozo badde balowooza ebyo by'okubeera kubakkiriza bigenda kubakyukira ate bidde ku bano mu ngeri esinga okuba embi waghadiba Allahu alaihim tebakomye ku ekyo Allah abataddeko ki obusungu bwe wala'anahum abataddeko n'ekikolimo abakolimidde pulaani zonna zabadde basuubira mbali nti ebibi byonna Allah agenda kubibateekako olw'okuba bagenze Allah agenda nti bigenda kwekyusa nga biddidde bo ne batakoma ku ekyo waghadiba Allahu alaihim abasigadde eka ne basigala nga ate bayisa emimwa mu bagenze awamu n'okulaba nti babaagaliza kuzikirira n'obutaddaka Allah agamba bataddeko ekikolimo wala'anahum ekikolimo tekikomyewo ate abataddeko n'okukola ki obusungu bwe n'ekikolimo kye wa a'adda lahum ate abategekedde ki nga bavudde wano jahannama abategekedde ki bw'oba mu basigadde nga gwe abadde oli mu kuvvoola abagenze mesegi nekka ng'essente essula tubadde tukomawo okuva mu Hudaybiya ababadde bagenda otusekerera bagenda kuseka amagye mu lukufu lwaki aya ffe tuwadde obuwanguzi n'omubaka muwadde obuwanguzi naye ekyomukisa omubi ababadde bali redde okuseka byemugenda okuseka bigenda kubaddira enseko zammwe zibaddidde mu ngeri embi abasigadde eka mwenna nga mulina ekisikizo ezitaliyo ekisookera ddala Allah bataddeko buli kye mubadde mulowooleza abakkiriza ekibi kigenda kuba ku mmwe ekyo tekimala kye namba 1 obusungu bwa Allah bubataddeko namba 2 ekyokusatu wala'anahum Allah bataddeko ekikolimo eyo namba 3 eyo namba 4 wa a'adda lahum jahannama abategekedde jahannama aye yamwe bateekerateekera naye ng'ate awunzika agamba nti wasaat masira jahannama budde obubi eri gwe babutegekedde naye bitegerekeka oba njatika bwati musajja yatika temukwita kwatika kusomesa simu satika bwati ngumu imani erinye oba enzitoyi imani erinye mashallah Allah kyeyagaye njagala tubisomye abakkiriza beyongere ki liyazdadu imanan yongera iman wallahi eyinza obutakongera bukkiriza tikisoboka Allah yagambye nti yazdadu imanan
esubeni tugisiza abakkiriza beyongera obukkiriza maa imanihim owamu ne imaani zibabadde nazo ziba zibadde mu 75 zigenda kulinnya 80 zigende mu 90 akalimi kabeere 99.9 oba point something. Toyinza butalinnya imaani nga Allah amaze okulangirira nti omubaka musonyiye bye yakola n'ebiriddako. Ate ffe tufuniddewa mmwe ababadde mu lutale abakkiriza nti mbasonyiye ate mbawadde ejjana kababeere bakazi kababeere basajja ate ejjana si ya nankani khalidina fiha yakubeeramu ate si ekyo kyokka tajiri mitaati ya lenhar ikulukuta wansi y'omugga ate njagala mbakakasi nti n'ebibi mbadde nabyo chwe tewakyali alina kibi byonna deleted mijeewo nga bw'osenga message zonna n'ozisangulawo temulina kabina akamu n'akeddagala muli pure. Allah yaba purifying nga mwenna muli pure. Allah kuyita pure gwe ali pure gwe bwe ziba chepe ziba mmeka ng'oli wa poliisi pure abana mmeka ye mubimanyi ziba 3 kayihura ina 3 mulaba bulabi byambalo kakati Allah n'abagamba mmwe mbakakasizzaako fawdan azima. Ekyo kyongera imaani bwe tekyongera imaani. Omuntu bamugamba bugambi nti bizo gifunye ogenda Bulaaya kyongera imaani bwe tekyongera. Atambula agenda asamba abantu abamabanja gagwe ndi kusasula nkumyewo tofaayo wingize we wantu wantegedde ne ku mukolo baddeko imaani yeyongedde biza agina naye singa bagisazaamu ng'obadde ogiina okola otya bebana be basazaamu abannanfuusi abasajja n'abakazi babagatta ne bamushirikiina n'abamushirikaati ne bagamba mmwe ababadde balowooleza abakkiriza obukyamu byonna bye mbadde mulowooza wali ngenda kubituusa bigenda kudda gye muli. Ekyokusatu mbataddeko ekikolimo mbataddeko n'obusungu bwange jahannama mutegese ku lwammwe naye ngibakakasa gye mulaga si walungi. Kabiti kiri kubonedda Kurani njivunula mu Luganda yakkira mu Luwarabu kakati ffe tugezaako bugezi okugibatuusaako mugitegedde. Allahumma ashhad ay Allah bumujulizi bye nasoma mbibawadde ayagala atwala ayagala aleke waman shaa falyu'min waman shaa sha Allah teke mbakini. Allah agambye nti mwabalowooleza abakkiriza yadde babadde batono. Twagamba mu Hudaybiya baali bameka tukomubina kumubina baali batono bagenda kuluma nation namba emazemu bushiriki ebbanga ddene magezi akabulijjo ng'olaba 1200 tetusobola confronting abasajja bali kubawoma mu bwanga. naye Allah baga nti okujjako mmwe obutategeera walillahi junuudu samawati wal ard. Allah alina amagye gasobola okukozesa nga gamu ga mu bbanga air force agamu ga wano ku ttaka. Agokutaka bagaita oje amudi land force wasumu Olungereza wapozi wasumira Kyambogo akikowesa we Kyambogo mu mukyasaaga land ettaka mumanyira land office kibataka tewali wataramanyira land office kuba buli muntu ali kuwunkenga tuli ku bibanja watutwala kati aji waga land forces oli mutuufu ate waliwo ne marini kyekikiba yambe omukumazzi kuwamala kati waliwo abalwanira ku mazzi waliwo abalwanira mu bbanga mukitegedde basiraamu abakkiriza bo baali bakimanyi nti Allah alina amagye naye abatakkiriza bo balowooza abantu 1,400 nti be bokka Allah bagenda okukozesa. Nedda abaga nti mugazi yentegeera yammwe nze amagye ge nnina gasinga mmwe ge agali physical. Walillahi junuudu samawati wal ard. Allah alina ab'amagye bakozesa abamu bali mu bbanga eyo abalala bali ku nsi yammwe wano. Abali ku nsi be baliwa be bano basahaba we mulabako ate abali air forces akikaweza be baliwa. Allah alina amagye obale bajje Allah agaye nti jamaa nakugamba va ku bwenzi omuntu nalemera ku bwenzi
bwe tulemedde ku bwenzi Allah nagamba nange nnyina amagye agasobola okubalwanyisa ne muva ku bwenzi tegawangulikika abantu ne bagamba nti oba gajja gakole ki kabuleŋŋana abaana banyiridde shaali bwe boogera Allah najje abamanyi amagye ago basawo batuuka ne bagamba nti sheekhe siddi bazitane siddi fo nga baziridde bani abazirya junudu samawati wal ard siddi fo tukyazirina nti ate ziraziwa nga ndya bulungi nti zonna ziweddemu omuntu bamagye ekyabaziku abakuba siddi fozo abaana siddi fo Ibrahim Kijji abasirikale bomubiri babaleetera bakayihura be babamalamu abasawo bakumalamu amaanyi omubiri guggwawo omusajja agenda Allah aleesa abamagye bakubye zisiddi fo ziweddemu baba bamagye ekyawo n'abasawo baga naffe tubamanyi obuuka buli muno bulya siddi fo zokka abalimi ennaku zino babadde kuka kasameme Allah aleese junudu samawati wal ard obuntu bulya kasooli olulya bukuratan wasila kiki kino nimufuuyire baleese bamagye abakuma Museveni bebadde bakasooli waffe junudu akozesezzaaki kasaanyi busaanyi ne katiririza ensi la junudu samawati wal ard abayinza okuletera ebiku mu nnyumba n'ogana okwebaka n'otuula butuuzi noga nti bino we bituuse kantuule junudu samawati wal ard olusawo embirizi ne bijja ne bibanga enkwa ku nte kisoboka oba nedda kiki ekitali magye mbuyaga oba nedda laddu oba nedda wano laddu yaseeba abaana baffe mu Kiganda yalaita singa yabatidde mumasigidi yabasse bakolaki nebakuba luddo tusaba entufe ennungi tuleke kufiira ku luddo tuleke kufiira mu loogi ani ayagala kufiira mu loogi ng'agenze kwebaka bwe basikale Allahu akbar kale tusaba Allah tuwe enfe ennungi walillahi junudu samawati wal ard Allah ayina abamagye nga bali mu ggulu ki ne mu ggulu ne mu nsi yammwe kumpi buli kyotunulako Allah asobola okukifuula abamagye wano gaali mazzi buzzi ne gatufuukira abamagye tsunami n'akitabuka ng'olaba nti si mazzi aga bulijjo galimu abamagye abalala Allah agamba nti wakaana Allahu azizan Allah okuva edda tawangulwa nga yakozesezza abamagye be temusobola kuwangula tuwangula oba nedda wallahi tetusobola Allah nga yabadde agendeka nkozesa abamagye bange batugamba Namurudu yafaaki yakola etya naye gwe bagayitira mu nnyindo yokka genda mu ddwaliro obuuza ekyasinza okutta abantu mu Afirika wano kiki malaria ava kuki bw'okyali ku Namurudu nsiri busiri Allah agikozesa ng'abamagye naye tirimbula emirambo n'emirambo nga gigwa nga tegikubiddwa masasi naye nga masasi gayise mu nsiri kyobulaba omuntu talina kisa ku nsiri bw'aba agikuba ayagala gikubisa musekuzo kyokyo badde ensiri ebadde ekuluma ensiri bagikuba nga abantu tebalina rahma talina gumba naye oli wagisekula lwaki bagimanyi nti bakuba w'amagye attira ddala abantu kibatu nebulira munaganto agenda okulaba nga mweri aga nyimazi akuba aduyi la junud samawati magye tabwe kubya Allah agambye nti wakana Allahu azizan Allah okubedda tawangulwa bw'aba yasumuludde lutalo nga yise magye ag'enjawulo ate hakiman takola nsobi Allah buli kyakoze akikola mu budde obutuufu akikola mu mbeera entuufu ku muntu omutuufu subhanallah tero bagamba nti ffenna buli kuolaba atambula ffenna tufiira mu kyasa kino
kino ekikumi kye twakalyako 217 ffenna kye tugenda okukola ki illa okujjako man rahima Allah gwayiteekako rahma ye buli kikumi ekikutuka kikyawa ekikumi tekyagala kulaba badde mu kikumi kiri buli bayazaalibwa mu 1900 kino ekikumi kyekyaffe nye tugenda kuwawukana bwawukanya ennaku zaamu waliwo abagenda okufiira mu kikumi kino nga bafiiridde kale 17 abalala 2 abalala 3 abalala 240 ati kawe 240 wenayo essuubi naye beera mukakafu bwe batoliina weetegeke 240 abaana bajja kuba bakyawasanga bwe bali onajja kuba alina abaana nga bana 5 240 n'ensi weeri etambula naye Allah aga nti hal ata ala al-insani inu min ad-dahri ebbanga ddene eryayitawo ku muntu gwaliwo olwaleero ensi yabeerawo lam yakun shay'an nga toli kintu kiboogerako nti gundi waali kikutegeeza ki nti ensi ejja kusigalawo ebbanga Allah lyalyagala naye ng'oli tokyaliwo teryakwogerako ne gundi yaliwo obukakafu tubujja kuba naffe betuziise betulabyeko nga tekyali asobola naboogerako waliwo okujjako oli nga atulimbye waliwo asobola okujjukira Muhammad Ramadan niye yatusaazanga wano kutuba n'owulira kutuba waliwo asobola omujjukira mu Ramadan muno mulimu amusabiddeko waabali nge simusabidde sagamba limbe saamujjukidde mutegedde kati لم يكن أما علي بوين إيمان ومسبب يمكن أن نمجمع الله جميع المسلمين والو جميع المسلمين بنابا سميت جميع المسلمين كتوف لست لا يمو عليم لستي والله muri basajja buli amutadde mu listi Allah akuwa n'aba n'akussa mu listi ate seeka buleka abamujana bonna babamu mujja kundaga katabaako babutundawo katabo ka muntu oba ka district baba bakolera dda nti okubeera nti bannimbi kujjukiranga nti kyangu Allah atusaasire naam aya zikulembedde tuzitegedde si bwe kiri Allah subhanahu wa ta'ala eba ya munaana kale Allah subhanahu wa ta'ala ng'amaze okwogera bye muwulidde abannanfuusi abalaganyisiza ebyabwe eba abalya mu lulime ne mu luzise bakwano gw'abasiraamu n'amanya balina ga kisiraamu ebikolwa bya kikafiiri bya nzikiriza ya kinnansi yabagasse wamu abalimu olusiraamu nga lulimu enzikiriza y'ekinnansi mwenna kibonerezo n'obusungu n'ekikolimo jahannam bonna azinze wamu ayagala obategeeza nti omubaka byaba akola mujjukira eri omubaka bamubuuza tuli mubaka wa Allah ndi mubaka wa ani amubuuzanga omubaka buli kyasazeewo okukola mukikakase nti takikola ku kwagala kwe ayina engeri gy'alisiivingamu obubaka mu buli kyakola ne mu buli kyayogera wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha temulowooza nti ebintu abikola nga abijja mu bbanga akolera ku ki era jjukira nti yayanukula Umaru n'amugamba nti nze bannange nina mbuulira bye nnyina okukola wahuwa nasiri ate nkakasa yajja okuntaasa temumpabya aba tuli ffenna Allah ayongera okuggumiza abakkiriza babeere banywevu eri nabbi waabwe nti inna mazima ddala ffe arsalnaaka ffe twakutuma tetuyinza kulaba nga owaba ne tukuleka tulina okukugaidinga
bwe yagezaako okwawukana nekyoliko yabeera awabye. Ffe twakutuma era tukuyinamu obukakafu enkya nti shahidan ojja kuba mujulizi. Abaawaba obateekeko obujulizi obubaluma obalumirize nti abo baava ku mulamwa nga aya weegamba wakala rasul inna rabbi ayegamba etya inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Tukusuubira nti gwogenda okuwa obujulizi ku bantu bo nti ddala mu butuufu abo amannya ge balina gange n'ettayiri. Naye ekyomukisa omubi ittakhadhu baafuula hadha alqur'ana qur'anan mahjura. Ekiki ekifulukwa kijalegeza lekifulukwa. Qur'ani yabagaana obwenzi ne babulemerako awo ne bafuluka. Qur'ani yabagaana omwenga abasiraamu bagunywa kyere nabasomesa aya zonna mweziri natuukiriza ai Allah abantu basiraamu banywa omwenge Qur'ani bagifuula kifulukwa. Nze ngenda okuba omujulizi nambeemu ku mmwe. Aya endala yagamba wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnasi wayakuna arrasulu alaikum. Omubaka tumulindiridde kummwe okubawaako obujulizi obubalumiriza. Abaakola obulungi abawa obujulizi nti ya rabbi abo baali bakkiriza bannamaddala bye nasomesa bye baateeka mu nkola. Ya rabbi abo baava ku mulamwa yadde banyaga balina ga kisiraamu. Shahidan omubaka ajja kuwa obujulizi. Ekyo kimu ku byakutumisa okubeera omujulizi. Ekyokubiri wa mubashiran twakutuma ng'oli musanyusa. Abakkiriza ogenda kubasomesa ebyo n'abasanyusa fi dunya wal anabakkiriza n'alemera ku Qur'ani fakad istamsaka bil'urwati alwuthqa lam tis'a laha. Anaba yeekutte ku muguwa omuki omunywevu omugumu lam tis'a laha gwe tutasuubira nti gusobola okuvaako akawuzi gukuyiweeyo. Naye anaaba teyeekutte ku Qur'ani ajja kubeera nga yeekutte ng'alinga ali ku bait al-ankabut. Wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut. Ojja kubeera nga atudde ku nju ya nabbubi nga ya Allah akikakasa nti mu nju ezisinga okubeera awhan wahnan ennafu wahnan ala wahnan enju ezisinga okubeera enjebu ennafu ezitaliimu baitul ankabut. Nabbubi webezimba ekola emitayimbwa gino na gino negamba nti kale nkyaka tulabe omwana Adamu anagiyuza agenda okulaba gwe bwojja neggadi nawe ayeesigamye ebitali bya Allah ng'ogamba nti ani anabiyuza. Allah bw'asalawo biyuza agenda bugenzi nga bw'oyita mu nju ya nabbubi. Oba tuli ffenna Allah agambye nti oli mubashiran ojja kuwa amawulire amalungi. Twakutuma osanyuse abakkiriza mu bagabo munakkiriza Allah ajja kubawa kino. Wanadhiran oli mutiisa abanaaba bajeemye bagambe bwe munaajeema waliyo ekyoto. Abakkiriza mubashiran bwe munakkiriza waliyo ejjana. Naye ate wakati wa bonna gwogenda okubeera shahidan. Ab'omujja nojja balumiriza nti baali ku mulamwa, ab'omwoyo ojja kubalumiriza nti baava ku mulamwa. Kubanga tukimanyi nti batunyonyola hadithi nti tugenda okunywa amazzi ku Kawthar naye nga bamalayika bagobako abasiraamu. Nabbi agambe sallama bano nga bantu bange be mugoba. Bamalayika abaddemu nti abo laisu min ahlik si baki bwe wavaawo omwana wattu baatandika okukola ebitali bya busiraamu basamira. Oshege baba kumra bamalayika niro ekituufu bakyuka ne bekyusiza mu kitinga embayi ne batandika okuyita ennyimba eddwa. Temulya muleeta omumototo muteekamu ne batandika okuyita maulid ibada. Maulidi kyeki basedde
genda obuuza omuntu yenna yasoma ku Luwarabu ne bweruba lwa primary. Maulid, wulida, lam yulad, maulid, birthday. Kakati bodira birthday ne muziyita ibada. Birthday ni ati baba ni abadiro zikuza. Seka saiba hizo kuza birthday na happy and happy birthday to you. Mubera mu happy birthday to you akuba bya Luwarabu. Allahu akbar mubaka agenda kutuwe mukira kandi awo ebintu babikula bya birthday. Ali ebintu mubisema mu Luganda biterere niwe mnabeka mu birthday maulid birthday bujja kubula tugenda mazalibwa gani ga nabbi agamu ngate mugakuiza mwinigukira gali gokka nagamu mugakuze mwiye mmere ya murumu kubanga ebyeri binzo obutabaamu birungi. Allah agambye nti ate n'abantu bwe basomesera ne bakutunuulira bagandi kuwesomeseze petwe mekerera mmere ya temina mini yesusa byemasomesa ssebo byemazima seeka gwe bino byakulema ebyannama fe tugenda mugende naye mubitegedde wakul jaa alhaqu nze amazima gaago ndeese njiyewo. Allah agambye nti inna arsalnaka fe twakutuma shahidan ojja kubanga ow'obujulizi ku bajeemu ow'obujulizi ku bakkiriza wa mubashira ojja kuwa amawulire ebbanga lyonomala nga oli mu bulamu. Obusiraamu nabbi yamumalamu emyaka emeka 23 sijja yamala mu busiraamu gumazeemu emeka ana mawulidi okyakwaza nazo kati anateka kusazi agambye nti wa mubashira wa nadhira naye tukuba mwaka fana singa tutuuka eri nga mawulidi obusiraamu tutuuse mu maaso ga Allah nga mawulidi zimunyiiza abazisoma mugenda kukola muti mugenda kunyiigirana abazi balemezaamu bandi kati nze kambabuulire temunyiigiranga bannammwe be baani bali ababeera ku hadarini wano ababala ekinaala abo mubeetegereze bwe ziri bannungi tetugenda kuba tusibiddwa busibwa mpeera zammwe tetulina musango naye bwe ziri bembi Allah agambye nti tukutumye oli omujulizi ow'amawulire ag'essanyu ate otiise. Lwaki mwabakkiriza mwe mutuleese abanakkiriza twagala mweyongere litu'minu billah. Omubaka byaleese ffe tumutumye byasomesa bya mawulire ga ssanyu kite tubaagalamu ki litu'minu billah mukkirize Allah musimbisa amuleese. Omubaka bw'ayogera kkiriza nti ayogedde message agijja wani mwabasazewo mukkiriza litu'minu billah mweyongere okukakata mukkirize munywerere ku mubaka kyasomesezza yadde kikonagana n'obwajjajja mmwe kikonagana n'Obuganda. Bannange Obuganda bwaseetinga ebintu bizito. Waliyo omuwala bambi yadde alabye omusajja we n'agenda amwanjula ewa kitaawe. Omusajja bwe yatambuddemu ng'Omuganda ng'omuziro gwa taata we gwe muziro gw'omuwala gw'omusajja gwe baleese n'agamba nze ti okukkiriza obufumbo obwo ti tekisoboka. Wulira nze okukkiriza omuziro ogwange oleetera omusajja w'omuziro gwange batuuka okubuuza ntambula mu ng'Omuganda atambule ng'agwino. Owulira ya Rabbi Allah yali atuwonyezza embaliga nga tututte ndi bulungi tulemera mu mbaliga. Allahu akbar. Sigamba mbaliga nandi bulungi bikwataga gyokwataga abo mu mbaliga bayinza okunyiiga. Ekyo kigaana mwana kufumbirwa musiraamu nga Ali
awasa Fatima basiramu fenga abasomyeko tuleka ate kutuuka eyo kituufu Obuganda bukirabanga abavudde mu ddiini y'Obuganda ekyo tekifa abasiraamu tekitukolaki agandi buli bantu neki n'ennono zaabwe ononoozaamu kyomu abuwidde astagfirullah kale litu'minu billah abakkiriza kitubaagalamu gwe muwulira ng'omubaka asomesezza ebibasanyusa mweyongere okukkiriza kubanga gwe mukkiriza batubuulidde yamusindika yaani ate bwe munaabanga mumaze okukkiriza Allah ye yasindika omubaka mukkirize wa rasulihi Allah mukkirize n'omubaka gwasindise watuazziruuhu mukole eki mumuyambeko mumuyambe mumuwe amaanyi waliwo bagamba Muhammadu rasulullah walladhina amanu walladhina ma'ahu ashidda'u Muhammad mubaka wa Allah mumulabi Muhammad bwalinga ekitoka kyetusimbye ye mubaka wa Allah walladhina ma'ahu abali naye ashidda'u basajja bakambwe ala al-kufari kubatakkiriza rahma'un bainahum abakkiriza n'abakkiriza babeera balina okusaasirigana naye bakambwe nyiki Allah yali agenda nyonyamu aya agamba nti dhalika masaluhum fi tawrat ekifaananyi kye nayogera ekiribeera ekyabasiraamu nakyogerako mu tawuliti ya Musa wa masaluhum fi l-injil naye naboogerako ekifaananyi kyabwe mu njiri eya Isa kezar'in bafaanagana ng'ekimera akhraja shat'ahu ekifulumiza obwebindu faazara azziru kyenjagaddemu azziru faazara okiraba bifaanagana azara kiki kitegeeza obwebindu bino bwe bifulumira eno neeno bwongera okunyweza ekitooke kino kyokoze eki okiwulidde faazara ekitooke kino kyosimbye bwe kifulumya obwebindu kino kimaama kyeyongera okunywera nekikakata fastaghlaba nekifuuka mughallaba wasoma ku nakisi mughallaba fastawa ala suuqi saaqi y'entumbwe nekitereera ku kikolo kyakyo n'okiraba nga kiteredde embuyaga ne weekizeera ne basahaba balinga obwebindu omubaka bamunyweza yabagamba faazziruuhu mumunyweze ng'obwebindu oliko ebindu oba oliko ebindu akasaana okuva ku kitooke kidde bulungi abatta endu waliwo obwebindu bwokola naye kano k'ebindu naye ate k'ebindu dde bubi koonoona bwonoonyi maama kati obwo tebabwagala obusiraamu singa bwali kitooke basahaba bwe bwebindu banyweza omubaka fastawa n'aterera sagallah ala yujibu zurra abalimi basanyukira ekimera ekyo kye balaba kifunye obuki oba ekunte n'obusiraamu bwe bufuna obwebindu oba obushiriki bukunta bukunte bumaze okunywera nga bunywerera kuki ku bwebindu mmwe naye bwe mbeera obwebindu obwagala okugjamu waliwo obwebindu obwagala okufuulamu obusiraamu butereeri oba tuli ffenna nga bunyunyunta obusiraamu buvumiriza busiraamu bundi gwe gyova mu busiraamu tuliko ebintu kalungi tuvumiriza onnyo buvumi ako k'ebintu kagala kugjamu ne bwe kaba mu kamwa nga libadde linnyo omusawo agamba mulijjeemu lijja kwonoona amalala badde ku azara yandeetedde ekyo agamba nti watuazziruuhu mumukole ki mumunyweze omubaka zze
mumukirize tuazziruhu mumunyweze mufuko bw'ebintu gyali ayimirire family ng'alina basahaba tuli fenna watuwaqiruhu ate mumuweeko ku waqaara waqaara kiti ekitiibwa mumuwe ku kitiibwa buli nabbi yajjanga yasabanga okumuwa ekitiibwa yagamba nti nno anibudu llaha wattaquuhu waatiuuni nange mundabiwu bannanga muntu bw'atakulabawo tebereza nga wagenze kwanjula obadde bagandi omukoba mutekeko ekimuli tulabe yagandi owulira otya ekanzu bwezito ekitiibwa kyagalibwa ogenda okuwulira baseka bagandi maama kami ati ngaaluguddeko ekitiibwa waatiuuni watuwaqiruuhu kyobulaba omuntu wabanga agenda okuwasa yeteekamu engoye ezimuwa waqaara ezimuwaki ekitiibwa ejjubba bazinona wali okumuzikiti ogenda oginoonya osomesa abasiraamu nga bagitutte kiki omusajja agenze kuwatuwaqiruuhu azimbezimbemu ono ali akimanyi tuwedde we twawasizanga ekooti si nnyingi nga kati zino zibatambuza ku lubegabega oyambala ekooti ya munno neno obukalo ne bubuliramu besimani abakubudde ogenda ng'agiseesa eno ekitogi kigudde naye ngola musajja agendera muli tuwakiruo yavudde mu bwekooti balina kooti wa jubba ayambadde kooti oba jubba nti akooti allah engatto bazitaddemu tezimutuuka bazitaddemu ebipapula mu maaso eno engatto ali ku mutido agenda ajagaana ate nekooti mwamba maama nolaba empala agikubye ejjeeke ne balaba omugole naye nga abantu bedda tebalinanga kubuula naye abaliwo ogenda obyambadde oyinza okutadda naye allah naye nga litefuwayo enkofiira siye emutuddemu butuuzi ekooti maulana empale yeeyo ekanzu inna lillahi engatta akyagaana bukyagaanyi naye nga bakimanyi nti aina yayambadde ekooti ya ali ate ali munene naye nga abantu balina rahma basonyiwa allahumma innaka afuwu tuhibu lafwa fafal basonyiwa omugole naatafuli kyayituna kyayina mubisi ate nooyo agenda bagenda kumuvugira ku ggaali bagenda miseebe bapangisiza omuvubuka amanyi okunywa amazzi eggaali eriko kaliya bamanyi eggaali ya gundi sahaba n'atuula n'omugole n'atuula nezoolera mwagira bakubanidda omuntu atamanyi ebyafaayo tayinza kutegeera nsi weetuuse tasobola naye amanyi ebyafaayo ategeera neyeebaza allah allah agambye nti allah omubaka mumuwe ekitiibwa era buli wonna akasekesa akayagalanga basahaba okuyisa okubeera nga abaagala okutuuba obulamu bubaka allah ng'ayingirawo allah mwe mwesiimye mwine engoye zibatuuka temuganya okuwaki era tujja kulaba mu suratu al-hujurat ejja mu maaso oba eri mu maaso geno oba yeddako esura al-hujurat si yeddako ejja esura yeddako egenda kuteeka mu mpisa mu basahaba ega la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy temukkirizibwa kusitula amaloboozi gammwe nga nabbi wali ne mukuba kakyakaali wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum ba'd nomunaabikola antahbeta ngenda kusazamu emirimu gyammwe njagala mpisa ayeddako tuwakiruo tujja kulaba mu sura lwaki kubanga basahaba babika bibiri mulimu basahaba abaali bakulira stebon nga bazaalibwa muki mu bibuga balinamu ku mpisa naye waliwo ngoye bebayita ba arabi abasajja balaalo ye talina kyamanyimu
omusajja omu yasanga nabbi n'amukwata ettaayi baali n'amutugana n'amaasa negegere namwe nja ku ssente abula yabawa ssente paka nsimbi atabuse oyo mwepankirako mutuwe ku ssente muliino mulimu ssente tutobonaabona lwaki abantu bakuteekamu mpisa basahaba batuka okunyumiza nti omusajja yamukandula ne balaba naki n'enkwagulo zisuuka Allah agaa nti watuwakkalu omubaka yeetaaga kuwa waqaara kitiibwa akati Allah bw'abale amutumye watusabbihuhu oyo amutumye ono ye tuazziruhu ebibiri bidda kwani ku mbaka sallallahu alaihi wasallam bino ate ebiddako ebibiri ate biddako oli amutumye ani amutumye watusabbihuhu Allah yagala nnyo okubawuliramu ekigambo subhana sabbaha ye subhana ayagala nnyo okuwulira ekigambo subhana nga kiva mu kamwa ka buli musiraamu akkiriza Allah kigambo ekyo subhana netukizanyisa naye kinene oda yabeeri Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Waqi'a ajja kuddako mu maaso awo mujagiraba aya esembayo Allah ng'amulagira fasabbih bismi rabbika al-azim fasabbih oda yogera ekigambo subhana rabbiya al-azim nabbi kyagaa nti olw'obukulu bwakyo ij'aluha fi ruku'ikum mukintiire mu ruku'u nga musaala kyetuva tugamba nti subhana rabbiya oda nekka sabbih isma rabbika al-a'la eyo nejjako a'la eri ebaddeko azim ombaka nagaa olw'obuyitirivu bwakyo n'obukulu bwakyo temujja kukyogera naye munyambe ij'aluha fi sujudikum mukiteeke mu sujud ebigambo ebyo ne biyingira ebya subhana bibiri subhana rabbiya al-azim subhana rabbiya al-a'la babiragira mubaka n'omubaka n'abitulagira olw'obuzito bwabyo singa tebabitulagira obukulu bw'essola singa mubutuufu tebabiteeka mu ssola naye yali byogedde naye tufuna omukisa okubyogerako mu sunna zaffe netufuna omukisa okubyogerako mu farada zaffe nga tusaala twebaza Allah yatuwa essola ekiragiro kyali ekyomubaka n'omubaka n'akituwa netukyogerako at least mu ssola mbabuuza ani ayinza okukyogerako ng'ali bweru wa ssola nti subhana rabbiya al-a'la bukyozaalibwa sigamba subhana nga subhana rabbiya al-a'la akikawesa tya Allah subhana rabbiya al-azim ngoyinza kukyogera nga tuli mu ssola katwebaza Allah yatuwa essola twali byogedde ddi era jjukira byagamba nti kalimatani ebigambo bibiri khafifatani ala lisani habibatani ila arrahmani mujmaye thaqilatani fil mizani subhanallah wa bihamdihi subhanallah ala olabaka ka subhanallah bekaddingana emirundi ebiri mu kintu ekyo subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim subhanallah ekiji emirundi ebiri obuzito bwakyo nze naawe tetubumanyi Allah subhanahu agaa nti abakkiriza omubaka wange mumuyambe mumuwe ekitiibwa mumutaase mumuwe amaanyi watusabbihuhu Allah amuleese mukole ki mwogere ku kigambo subhanallah tukyogere ddi ya rabbi okyagala budde ki bukuratan wa asila bwe kiba kisobose enkya n'eggulo akugamba enkya n'eggulo aba akutegeezezza nti gwakeesezza kyogere paka olw'eggolo najja gwawungezezza kyogere paka obudde lwe bunaakya naye tukyogera ddi okugjako abazuukuka k'ekiro ne bagamba subhana rabbiya al-a'la wa bihamdi bannange kitali swala mukyogera era ddu bwe bwatuka bada ng'omusajja muganda agamba ati nze bamaama bange eyo balayira jjajja waabwe suladikira akasolo ngomanya nti kyayitiridde ono bakujjange wekimanyi bonna bonna bano ab'enkima wano bonna bano bakojjange bava mu suladikira akasolo bamulabanga mmere suladikira akasolo tikiki laddu eyise bakugamba kulayira suladi bumba kali ebutambala bumba kali namuna gani
bakugambye subhanallah tukyeyigirize kibeere mu life yaffe bw'ofuna ekikukanga subhanallah bw'ofuna ekikusanyusa subhanallah bw'obeera mu ddembe lyo subhanallah bakyagala ddi bukuratan waseera ku makya n'olweggulo banne tunaakyogera inshallah subhanallah